Yes, Fadi TV yuji mwasibye mutya mukiba yamusizako ngalo esawa eno nina kusaba subscribing gwe mupya ate ompere video eno ka like comment section weli abaka buntira mu comment section ate sigalinga ojje kumideko Rema Namakuula alazeko wa social media enrozi bonna bonna badi bagamba nti Hamza yanobada yavayo domanya mawuli batambula nga ku social media ngagalaga nti Hamza yavudde damaka ga Rema agezako kubalaga nti omusajja akyamulina era batiimu Rema bagamba nti enkasi tukyagitambuza engabo tugirumiza mannyo tukyabye kwamba ebintu tukyabyekola mpola batiimu Rema Namakuula wali ku mukoto gwa Facebook essaawa eno Rema ya trendinga simanyi abasinga beebuuza nti kati Mujja wa Rema ali kuki ali kuki okubanga bano beeyagala balinayo nomba bali mu kujaguza amazaalibwa ga bebi waabwe Mujjawe alowooza ki ku nsonga ezigenda mu maaso essaawa eno si byangu naye nga social media yo bwetyo bweba social media yo bwetambula mu subscribing bagita Fadi TV ugi likinga comment section weli awo bakabontera mu comment section ate sikalinga ojja kupendeko nenga essaawa eno ge mawuli agatambula aga Dr. Hamza n'omwana waabwe ne Rema Namakuula okubanga awezezza omwaka mulamba bimu ku ebitambula Rema Namakuula avuddeyo n'agamba nti abo bonna abadde bamwogerera ebitabifaako yafa ku baana be Rema Namakuula asuubizza obutawa attention byonna bitambula ku social media agamba tajabiwa attention yagenda maaso na bigenda itagala kwata tukugamba dagala teka focus ku bintu bitamugasa yateka focus ku bintu bimugasa era agamba ebintu ne bitambula tebimugasa ye focus agiteka ku bimugasa na baana be banange Rema Alumizza ku Facebook banja bavudde nga bagamba nti Rema Namakuula niwo beera wa kumuloga eddogo liba lijja kuddira gwate kubanga engeri eyagalamu n'omwami we gw'omukwano bambi bagulina wakati waabwe naye nga bagamba nti Hamza waliwo omuntu gwe bamuteekako amutambulirako era nga yakwata ka vidiyo ako kebateeka ku social media n'akasalamu yali editor mulungi nnyo n'akateeka ku social media abamu we bagamba ate abamu bagamba nti Hamza omukyala wakubiri mukyala we wa bbali ako kamereke ka bbali ka side dish kugamba bannange buli omu kyasanga kyayogera ku social media naye nga Rema agamba ye tajja kuwa bintu bitamugasa focus ebintu byemugasa byajja okuwa focus yesinga lwaki baleero ali mu kujaguza amazaalibwa ga mwana we okubanga awezezza omwaka mulamba era agamba nti bino byateekako ennyo focus kubanga bimugasa kubona omwana we naye nga bali mu kweyagala munnange omwana we yakuze awomanya nti obufumbo bwa Dr. Hamza bukuze munnaye kubanga batuse okuzaala omwana aweza n'omwaka nno kiba kiraga nti obufumbo bwabwe bulina gye bulaga newankubadde waliwo ebibulinnyamu byagala okubanga bibetera okulabeka nga busaanawo naye bo balaga nti obufumbo bwabwe buli mu kula mpola n'essanyu mweriri kwabo balaga nti essanyu mweriri naye abasinga bagamba nti essanyu temuli Rema Namakuula we yategeera nti bbawe alinayo Mujja we Rema tikyamusanyusa era essaawa zino babeera mu mbirigo ne Dr. Hamza abasinga bagamba ku social media nga bamanyi ba social media endowoozi tusolagana muntu kwogera byayagala naye nga ye Rema bambi akuzza amazaalibwa ga muwala we omwaka mulamba kiraga nti bambi obufumbo bwabwe bukuze kubanga bazadde omwana naaweza omwaka mulamba kiba kiraga nti subscribing bagita Fadi TV likinga ate ompere video no